nerebi da babatu wa bulenzi lenge babatu wa bulenza zene nyanya piri lenge babatu wa bulenzi lenge babatu wa bulenzi lenge babatu wa bulenzi ba mutonere bidabo mweba re nyumweba re tala abantu obobulenzi batonera president ebirabo mwebale nnyo lengera omukwano bamuwadde enanasi amapaapaali ennyaanya obutaasa bw'ennyaanya bamuwadde butaasa bw'ennyaanya abantu obobulenzi mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kwagala mukulembeze ab'ennanasi tuyingira ekibuga ky'obobulenzi Mwebale nnyo mwebale ddala abantu b'obulenzi. Tewali basi esombye bantu bano tewali adegoba wadde ekikumi abantu b'obulenzi mwebale nnyo kwagala mukulembeze w'obulenzi ebuumye President yayingira ekibuga ky'obulenzi mwebale nnyo abantu b'obulenzi okwaniriza president ekiri mu kibuga wakati kitokota si kisaanikire owedde bwagamba supu kibula omukombi muganda wange omuntu ali mu kibuga ky'obulenzi nsuubira buganda tugitandise bulungi nnyo mwebale nnyo abantu b'omu central mwebalire ddala abantu b'omu central mwebale nnyo Nangere chiri ya wabu lenzi ekibuga ky'obulenzi muganda wange ekibuga ky'obulenzi abaana b'obulenzi bakikoze kino ky'ekibuga w'obulenzi lengera namungi w'omuntu ebule n'ebweya mu maaso wajjudde n'emabega wajjudde
mama abava mu kibuga ky'obulenzi nga mwesiimye.
Chema zola ba jeno kagia fuga. Wabulensi mutawuni kana tuka mutawuni eruwero jasi kawuni e wabulensi na yere ngera echiri wa muganda wange je abakute mungu
wade jebi tano chako wambi Katongo kamu wade jebi tano Kumukwano kuyo
Mwabulero public holiday ku Bomborodi. Siriwero yoka, siriwero yoka. Wabula Bomborodi. Kiso.
Maria, come on, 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 Maria, come on,